بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. سيبو مغني وفو مكولنا بغني بنا أبسمد منا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baganda bange tuli wano nammwe nga twaniriza abagenyi baffe abakulu okuva mu nsi eya Sudani nga mukadde waffe ono ye Muhammad Babikr era ye mukulu akulira zaka ye secretary general wa zaka bagita diwanu zaka mu Sudan. Ate mugande waffe ono noli abo nabo bali mu zaka bali mu finance ya zaka ya Sudan como accountant oli asembayo ate wano makati ye financial controller. So nolwekyo bagenyi betulina wano mu maaso inshallah taala. Omulimu gwabwe omunene ogwibazze ekisokera ddala okutulabako n'okumanya tutambula tutya mu zaka. Omulimu gw'okubiri bagadde nnyo okwogerako n'abawalimu ba zaka be tulina wano inshallah taala. Njagala nnyo kudduka speed kubanga Oluganda lunywanga amazzi ate nga Sheikh abavunira Oluwarabu naffe tumala kuvunula nga tuza mulimi waffe. Ensonga ey'okubiri baagala okulaba ofiisi zaffe bwe zitambula mu zaka awamu n'okubaako ekigambo kye bagabana nammwe wakati waffe nammwe bamashayikhi abali mu daawa n'abali mu zaka abakola emirimu gya zaka. Ensonga ey'endala gye baliko nti twagala okukola enkolagana n'enkwatagana wakati waffe House of Zaka ya Uganda ne Diwani Zaka ya Sudani wabeerewo empuliziganya mu kuyambagana era nga mu byo mulimu ebintu bingi omuli okubeera tujja kwagala n'okufuna scholarships abantu bagende basome e Sudan kyo twakyogeddeko munabo mutamutasobola kusoma abaana bamwe basome era mu ngeri y'emu n'enkolagana eyawa. Mu ngeri y'emu tulina enteekateeka y'okwatagana nabo twayogeddeko dda nabo okusitula projects ezimu zetunaba tulina muno sidda kuzimba mizikiti wawula eziri istimari ezisobola okuleeta ebidda ebiko bisobola okuyimirizaawo abantu nga nabyo biva mu zaka tubeere nga zaka yaffe tugitambuza mu mbeera esinga okubeera nga nnungi. Ssebo omugenyi waffe omukulu bano be bamu ku baduati be tulina mu Uganda era be bamu ku betukolagana nabo mulimu betukolagana nabo mu kubeera nti bakuŋŋaanya zaka ate mu ngeri y'emu na bonna tukyasobola okutambula nabo kubanga omulimu gwaffe gukyatambula bulungi ddala ogwa zaka. N'olwekyo tujja kubasaba nti muba mwogera mubalage nnyo obukulu bwa zaka n'engeri y'okugikuŋŋaanyaamu ate era n'engeri y'okugigabamu wadde ng'ebeera mu ofiisi naye ate nawe bakimanyako kubanga gye bali bakulembeze ba mizikiti. Mpozi musanze nga njogera nabo nga mbategeeza nti zaka nga bwe yatandika empolampola nga tukuba ekifaananyi ku zaka ya Sudan gye watunyonyoddeko tuzze tubalaga nayo yatandika mpolampola naye kati we tutuuse kale alal akalli mu Uganda tuwulirwa nti omulimu tugukola ekijja okutegeeza abantu ddala omulimu weguli beeyongera okusembera okukola naffe n'okukuŋŋaanya zaka n'ogigaba. Nga mmaliriza njagala kubasaba mwenna bamashayikh nti okusoma bwe kunabakuzze nga program bwegenda okubeera ejja kuba nfunda naye nga tujja gijaamu buli omu agezeeko nnyo okuwuliriza. Oyinza okukola ne House of Zaka ne tutambuza omulimu ate oyinza okusalawo nti yenna gy'okolera naye n'ogutambuza ng'okutambuliza mu mbeera ennungi tetuguyinaako mutawaana gwonna naye ffe tujja kusigala nga tusinga kunnyonnyola House of Zaka gye tusinga okutegeera. So mwenna bwe mba mugiyingiddemu tewaliwo alina musango gonna gw'aba akoze wabula ayanirizibwa. Nzikiriza nkwanjulireyo omuntu omu mu bano atoole salaamu ate tugende kuyanga ye Sheikh Sekajja Hussein era ye omu ku batwala abantu bano bayimaamu baffe nga balina ekibiina ekibagatta mu Uganda naye Sheikh Sekajja oyo ye mukama waabwe n'abalala bakola nabo insha Allah taala. Tukosoole salaamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oluvanyuma lw'okuwulira ebigambo bya CEO Sheikh Kibate akulira zaka wano ate mukkirize omukwanaganya w'enteekateeka eno Dr. Muhammad Ahmad Kisuule agenda kuba naye atuyitiratiramu obukulu na lwaki tutudde wano era lwaki abawali muteeka okumanya ensonga zino za zaka nga tugezaako okukwanaganya bannaffe. Nsaba Dr. Kisuule nga tutunagenda wali. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
baganda bange ekigambo kya zaka mukama kimanyi mpaji yaffe ey'obuyisiraamu naye empaji eyo erimu nnyingi erimu eyo teyasaasaana nga erimu ya swala nga erimu ya kikyoba olaba eswala ne zaka bali mu ddaala eri naye ate abantu basiga kumanya swala nga balinga ngenda empaji etaliyo era mu kugisomesa ebintu bingi badde njogera ku radio badde nsomesa ku radio jasana nga mubiro abadde wano nga twogera ku radio amasaagiri ga zaka tegakoma magazi nnyo ate ge oluba ogitunuulira tojja kukoma ku zaka kati bwe twogera ku baavu ng'abaavu tutegedde innama sadakaatu lilfukara naye waliwo ekibuuzo ekyebuuzibwa bwe waffe beebaani oli okakaseeko nti ono okakaseeko ono mumwavu basaana zaka tulina kutumupimira tusobola okupima nti ono yemwavu asaana zaka obaffe oyinza okugamba nti abaavu bagenda okugabana zaka ne bakumalamu amagezi nga bagagga bebasinze bebasoose kulayi oli mugagga ate naawe ozzemu bano nawe kakati ebyo byonna byetaaga mmwe abamanyi mmwe mutuule tubikakkane tubitereze nti omwavu yajja okuba nga yafaanana bwati ekyo omwavu wona ogumala abakozi ku zaka wano tokaebula ly'emirimu naye munyazi mungu yabategekera emirimu mu imaamu mwe mutagikoze buli sheekhe ali ku kusomesa zaka okukola ku zaka agikolako alhamdulillah alaiha mwebali naye olw'okuba tetukoledde wamu ate tetukoledde mu ndabika esobola otuyamba bwogenda okuŋŋanya mu muzikiti gwe tebujja kumala kyo senga ate waliyo emizikiti emirala egirina ne bifikka n'okufika senga tukolera wamu tewaali baddewo imaamu yenna agamba talina mulimu wabula katonda yakuwa omulimu n'akuwa n'omusaala gwo n'agupima ate gweoyagala abantu bakupimire kimu kya munaana kikyo gwakola ku zaka naye olwokuba tetutandikidde wamu tetutuuse ku mulimu ogwo ezaka etukolera emirimu mingi fe olw'okulaba nti ensi yakyuka ku mulembe gwa nabbi sallama obulamu bwali bulala ku mulembe gw'abasahaba gwali bulala bwegita emirembe gigenze gikyuka kutuuka olwaleero kuno kati alaba omulembe guno gwe gukola ne mobile money bwekola n'enkyusa ya sente bwe zikola ne bizinesi bwe zikolebwa n'ebintu abantu bye bajjamu sente sirowooza nti wano waliwo alimu asobola okwemalira yekka nti yabimanyi wabula yeetaaga bamanyi batuule wamu bagambe kino okiraba otya nekino okiraba otya ayeefuula oyo nti abimanyi ne bamubuuza nga bukyayogera adda mubuzi ibamulekayimi yatugamba bwe mulabanga omuntu nga buli kyebamubuuza addamu kakasente oyo mulalo buli kyebamubuuza mudingi akiddamu mukakasanga bukakasente mulamu naye fe embeera bwe tugiraba yeetaaga bwe bamulama mutuule wamu tukkaanye tube n'enkiiko ezikuŋŋaanya kati house of zaka yalabanga ebintu bwe bityo bifaanana bagende Sudan kubanga bakumpi bajye batusomese bo balina eyaabwe erina amalwaliro ejja mu kampani balina amalimiro balina amalwaliro g'enkoko balina ebitongole bingi nnyo ebikola ku zaka kati ne tusalawo nti bajye batuyambeko mu bintu bibiri batuyambeko mu kutereeza sente za zaka zikwatibwa zitya abakulu abo babiri abo ba accountants bali mu bya sente zikwatibwa zitya zisengekebwa zitya zikuumwa zitya wetegereza otya nti olukyaliye kugayidinga ki ku sente za zaka ono sekretary general omusajja agibaddemu zaka yaabwe era mulaba ajja kubyogera mu mwaka gundi nakwala mwaka gundi twakola kakati mungu n'atuwa nakkiriza ajje wano anyumyeko nammwe mulabe obuzibu bwa zaka mulabe obwangu bwa zaka ate mutegeere olugendo tulina okutambula tetutandika butandisi ffenna ng'eggwanga era twetaaga ffenna okukolera awamu nga tetutaddeemu byabufuzi tetutaddeemu wabula tulabe engeri gye tuyimirizaawo eddiini yaffe n'empagi ey'okusatu ebyo ye samale هذا هو الخلاصة والسلام عليكم ورحمة الله عفوا نسالي بيو نجيب دكتور abadde ayogera sitajja tukirizanya naga nti kaweyo kubalira tuliyoko ku salaamu omu ku baatole salaamu abeeko n'obugambo obutonotono bwaleeta ebigambo dokita byabagambye bane museeyo nnyo omwoyo tugezeeko tutandika okuzimba ekintu ekitegeerekeka ekikulu ennyo si migaso gwe kugifuna wekka
naye kikulu ennyo emigaso okusaasaanira abalala. Sheekh ono yatugambye nti ewaabwe omwaka oguwedde balabiridde families milioni 3. Families milioni 3, si bantu milioni 3, families milioni 3. Olwaleero ffe wano Uganda tusobola kulabirira family z'abantu 15. Naye nga tuba tukuŋŋaanyizza nga tuyambiddwako gye tuli naki tewaliwo okufa atudde wano nga family ze zonna ezimukwatako ntereefu. Tulina ebizibu bingi, so njagala tutandika okukwasiza awamu omulimu ogwo nga Dr. Bwagubagambye ne kweyambisa amakubo bakama baffe bano ge batuleetera. Bannange tutambule tugende mu maaso, tuve ku level tugende mu level endala. Obusiraamu buve mu level gye bulimu wabula bugende mu level endala ey'okwangula okutegeera n'okutaggulula ebintu tubiteeke mu ntaggulula ey'obuvunaanyizibwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. سعيدين جدا نكون في بلدنا الثاني يوغندا. نحن يعني نؤدي في رسالة دينية ورسالة في الركن الثالث في الإسلام. agamba sanyufu nnyo okubeera nti balina ffe ffenna wano naye ngaekikulu kya byonna balina mission gye baliko. Missioni obuvunaanyizibwa obwo n'omulama gwe baliko gwa busiraamu, ate omulama omusiraamu gwe baliko mu busiraamu bwonna wa zaka. ونتمنى أن نقدم الإضافة المطلوبة لإخواننا في بيت الزكاة في يوغندا. agamba tusuubira tuwongereko tuweeyo oba tusomese nga tuwongereza ku ekyo ekiriwo, si buga nti tutandikira ku zero naye tuwongereza ku ekyo kye tusanzeewo era ekiriwo eri baganda baffe abanayuganda basiraamu. Muganda waffe ono Yusuf Abdul Qadir akulira ebya accounts ebyembalirira mu zaka e Sudan. وغدينا برفقة السيد الأمين العام لديوان الزكاة في السودان. Oliye amanyiddwa ye mukama waabwe bonna ye Secretary General owa Diwanu Zaka oba Zaka Chamber e Sudan. تجربة الزكاة في السودان طويلة جدا وبدأت من الثمانينات وامتدت ونقحت وطورت وحتى وصلت مرحلة العالمية. Zaka e Sudan eyise mu mitendera mingi okuviira ddala eri mu kinaana okutuusa kati we bali. Nabo tebatandikira waggulu, bala bajja bava mu marhala eno mutendera gabadda muguno okutuusa kati we bali. وكل دول العالم تقريبا حتى الدول المتقدمة كروسيا والصين واندونيسيا وماليزيا وغيرها كثير من الدول جاءت واستفادت من تجربتنا ونقلوها لبلادهم. Kibola bakati ku level kwetuli kubali zaka ye Sudan level kweli kyawalizo ensi endala zimulooza nti zo zakulaakulana dda nazo nazimenya muziwulidde nga Indonesia nga Malaysia nga neza Europe okujja Sudan balabire ddala bo bakola batya zaka okusobola okutuuka ku level eyo era ne bajja ne baddayo batwala experience mu nsi zaabwe. عدد العاملين بديوان الزكاة بالسودان يبلغ حوالي 4500 موظف للزكاة. Ekitongole kya zaka ekya Sudan kye bayita Zaka Chamber oba Diwanu Zaka kiina abakozi abakola mu kyo 4,500 abakozi bokka abakola mu kitongole ekyo sekula gyo kyakulira. وهو منتشر في كل ولايات السودان المختلفة. Ekitongole kyabwe ekyo ekya zaka kiri mu gundi zonna ewafuna tuzita province oba districts zonna eza Sudan. Ate mumanyi Sudan nnene ddala naye bonna Sudan mwonna ekitongole ekyo kisanga mu districts zaabwe zonna. ونقوم نحن في الأمانة العامة أو في الرئاسة العامة للديوان بأخذ الزكاة من الولايات الغنية ونقدمها للولايات الفقيرة أو للجهات المحتاجة للزكاة. Emugimu ku mirimu Diwanu Zaka ye Sudan kyekola kwe kukwata ziri gundi engagga waliwo districts engagga ennyo kati zaka gye bakuŋŋaanye bagitwala mu districts ki enjavu eziteesobola. تبلغ الدباية كل عام بين
800 مليون دولار إلى 1 مليار دولار. Enkunganya ya bwezaka buli mwaka bakunganya sente zitambulira mu milioni 8 eza dola ne bilioni ya dola. Batambulira 8 ne bilioni. Dola so si Uganda shillings. عندنا سيستم بداية أو ضربة بداية لتنفيذ بروتوكول موقع بيننا بين السودان ويوغندا، وهذه ضربة البداية. وحسب البروتوكول جئت معي أخي يوسف لتطوير العمل المالي والمحاسبي. هذا هو أساس العمل في الديوان. Agamba nti diwanu zaka ye Sudan ya saininga protocol endagaano ne baitu zaka ya Uganda wano wetulika mu ndagaano gye basaininga iyo nkolagana bagamba bazze bayambeko mu kulakulanya zaka wano bazze bana babiri nga bwabogedde bo bali kubya sente ate nga zaka etegeeza sente okunganya sente oba okunganya zaka n'okugigaba kyekikulu nnyo mu zaka kati bazze ekimu kibajja tuyambako mu kutereeza ebyesente mu nkunganya n'engaba n'okulaba nti sisitimu yonna eyekwatagana ebyesente etambula bulungi ekyo ekisookerwako mu zaka okusobola okuzaka okugitereeza obulungi. لا أريد أن أطيل، لكن السيد الأمين العام أبدأ استعدادا طيبا لتطوير العمل ولتنفيذ كل البروتوكول الموقع بيننا في كل المجالات من ناحية تدريب وتأهيل وتطوير، وحتى ستسمعون كلمته هو يعني agatajja kwogera bingi ebyo bikomyawo naye mukama waffe secretary general ye endagaano nga bwe yasayiningibwa agamba bajja giteeka mu nkola naye mu kuteesaganya waliwo ebijja okwongerwamu yinza obijja okukenderwamu biki biki naye naga naye katimuwulirize biki byatugamba. أترك المجال للسيد الأمين العام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأخوة جمعيات الزكاة بالشقيقة يوغندا، الأخوة العلماء الأجلاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحن أتينا هنا لنساعد إخوتنا وأشقائنا بيوغندا لإتمام عمل الزكاة إن شاء الله. agamba ekituleese wano okulambula baganda baffe abasiraamu mu Uganda kwekukwatagana nabo nga tuyita mu kitongole ekya House of Zaka ye Uganda okulaba nti tukulaakulanya enkola ya zaka. والزكاة هي كما هو معلوم هي الركن الثالث من أركان الإسلام. kimanyiddwa bulungi nti zaka buli omu akimanyi empagi eyokusatu mu mpagi z'obusiraamu. وهي الفريضة الأولى المالية والاقتصادية والاجتماعية في الإسلام. ate nga kyekyatulaalibwako ekisookera ddala ku bikwatagana n'entambuza y'ebyensimbi mu busiraamu. والزكاة أصلا الأصل فيها تؤخذ من أجسام سواء كانت جمعيات أو ديوان أو صناديق، هي تؤخذ وليست فردية. zaka nga tukimanyi tekunganyizibwa enkunganya entuufu eteeka okuba nga ekunganyizibwa mu organization so si bwekunganyizibwa mu organization nga mu kugiwa gye bagiwa so si omuomu nti nze nina zaka yange wano nange wano nange naye eteeka okuba nga tukolera mu organization. والدلالة على ذلك في الكفاية في الآية خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم فإن صلاتك سكنا لهم. هذه الآية تثبت أن هنالك جهة تأخذ الزكاة. آية جاسومية mwene gyemumanyi obulungi etulagirira kukolera mu organization kubanga okugamba nti bakwata sente bajjeko emaali sente oba bino ebirala bya zaka nga babimanyi obibajjeko then obalondereddwa obasabire basobole okufuna obutebenke. Eyo ayo ketulaga nti kukolera mu organization olire kubanga ozibajjako n'ozireta mu organization ne mulyoka muzikolako ku miteeko nga Katonda bw'abalagira so omwomu kwegabira yiye nti zekoze maze. وحتى في المصارف في الآية 60 من سورة التوبة خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم. هذه المصارف الثمانية لا يمكن أن يقوم بها الفرد بنفسه.
agamba nti aya gyasomye mu surati Tauba gyemumanyi obulungi nti kwata sente za bagyeko emaali yaabwe ekyategeeza zaka bagyeko zaka ogigabire mu miteeko gino mwena mugimanyi ndowooza abaavu abanaku biki aga ekyo kintu tekikolebwa omuntu omu kikolebwa organization nga bwoga nti olina house of zaka kuba tosobola kwegenda otandikaobamanyi tobakoze ekyabaavu kati ekyo kya organization nga bwe mulina house of zaka so si kya muntu omu kubanga nti yeekolera ku zakayi kubanga tolina ngeri gyoyinza kukwata emiteeko egyo yonna ogikoleko bwomu. يعني إذا تركت توزيع الزكاة للغني فقط أو لصاحبها فقط سوف يوزع لأهله ولمعارفه فقط، وهنالك كثير من الفقراء والمساكين غالبا لا يدعون لهذا الغني، لذلك لازم تكون هنالك جهة التي تقوم بتوزيع هذه الزكاة. agamba nti senga kyalekebwa nti omugagga yeekolere ku bya zakaye agyegiremu agyegabire kiba kikyamu nnyo kubanga ajja kulekayo abanaku bangi nabakiba ye bamanyi be bana abamwetooluddeko wano abali kumpi naye oluusi baganda be oluusi abamwinako ki ye bakolako kati bali ne basigala nga tebakoze eki tebafiiriddwa n'olwekyo kyebaba bagamba nti wateeka okubaawo ekitongole nga kimanyiddwa nga bwolaba olina house of zaka nga kikola ku zaka mu kugikuŋŋaanya mu kugigaba. والزكاة في السودان بدأت كما عندكم الآن بصندوق صغير في العام 1980 يسمى صندوق الزكاة. naye waabwe Sudan aga zaka yatandika mpola mpola nga nawe mutandise mpola mpola yatandika mu 1908 mu ngeri ya kyeyagalire nga bayinawo just fund of zaka olide mu ngeri ye. بعد ذلك تطورت في قفزات متتالية على 3 أسباب. yaddamu ate nekulaakulanye neva ku levu esooka levu nga 3 ngegenda mu maaso. يعني في العام 83 والعام 90 والعام 2001 صارت الزكاة إجبارية أو قانونية. ogamba 83 n'emyaka egize gidirira zaka yafuna kye bayita legal status. Legal status nti emanyiddwa mu mateeka agabwa age Sudan nti waliwo ekitongole kya zaka ekikola ku zaka era kiina ne legal status kiri mu mateeka nga kimanyiddwa. واسمحوا لي أن أديكم فكرة موجزة عن هيكل ديوان الزكاة بالسودان. agamba nti structure yaabwe waggulu wasookayo board of trustees babayita bate ono abeeyimirira ye structure number 1. المجلس على أهميته وضع السياسات وإجازة الميزانيات. eyo board of trustees eri waggulu omulimu gwayo eyabayima nga wemugambe omulimu gwayo kuteekawo policies entambuza ya policies entambuza y'emirimu. وهنالك أيضا مجالس للأمناء في الولايات. ate bwogenda mu districts zaabwe waliyo committees ze bagamba nti eno committee y'abaki aba trustees waliyo committees ezo. الهيكل في رئاسة الدولة يتكون من أمين عام وتحته إدارات مختلفة. ate ku headquarter yaabwe akulirawo ye secretary general ate nga akulira departments za njawulo. هنالك إدارة الجباية. waliwo department ey'okuŋŋaanya zaka. وإدارة المصارف. ne department eyokukola ku byembalirira. وإدارة الشؤون المالية والإدارية. ne eyokuzisaasaanya ne department ekola ku by'essente nekola ku administration. وإدارة إخطاب الزكاة والدعوة والإعلام. ne wabaawo ne department ya information ne da'wa. وهنالك إدارات أخرى تفصيلية تحت هذه الإدارات. ezo zenkulu naye wansi wazeera waliyo departments endala nazo zikola kutambuza zaka. يساعد الديوان يعني جناح شعبي يسمى لجان الزكاة المحلية بالأحياء. diwaanu zaka era yandibwako ku committees eziri wansi mwazo committees mulimu nga bono gamono ne ba LCs nabo baba batuulako ewaabwe naye manya nti ewaabwe bonna basiraamu kati nabo batuulako. هذه اللجان تساعد الديوان في أداء واجبه صرفا وجباية. era committee ezo ziyambako mu kukungaanya zaka n'omu kugigaba. وعددها في كل السودان عدد 21,000 لجنة. mu Sudan yonna mulimu committee ezo zagambye emitwalo 20,000. أيوة. وهذا التنظيم موجود في المحليات أيضا وفي المقاطعات. gundi eyo enteekateeka eyo ogisangira ddala wansi n'ogisanga ne ku districts ewaabwe balinayo ne provinces n'osanga etambula bweti.
ومهمة الديوان المركزي يساعد في الوزن يعني مساعدة الولايات الضعيفة من الولايات الغنية. mulimo gwa zaka eyewaabwe gye bayita zaka chamber ya Sudan oba diwaanu zaka kulaba nti eyambako ddala ku baavu okubajja ku level gye bali ne bajja ku level endala tukunganya zaka mu bagagga ate ne balaba nti n'abayavu oba n'abateesobola nabo babasitula. وإذا تحدثنا عن الجباية في السودان في كل في كل المال الحلال المتغول، يعني عندنا وعاء الزروع، وعاء الثروة الحيوانية، وعاء المال المستفاد، وعاء عروض التجارة والشركات. agamba nti bwe twogera kukunganya zaka ewaabwe Sudan bagikunganya mu sente za halali zokka era ekunganyizibwa mu bintu ebyo byayogeddeko mu bisolo ku balunzi, ku balimi, ku basuubuzi, ku balina factories, ku balina amakolero amalala kagabe matonotono oba amanene omwe bajja zaka naye mu halali n'amakampuni. يعني مثلا في الزروع مثلا في الزكاة التي تروى بالأمطار يأخذ العشر، والزكاة التي تروى بالري الصناعي نصف العشر. agamba kati abawadde ekyokulabirako kati nga zaka ey'ebulimi bwebanga katonda yakusaasidde enkuba n'etonya n'efukirira ogwo muwendo gwayagwogedde agambye ekimu ekya 10 akikutulamu emirundi ebiri olw'embeera gy'oyiseemu naawe okuyimirizaawo ki by'olima. طبعا التجارة ربع العشر زي ما هو معروف. yo gundi emanyiddwa ku basuubuzi 2.5. ايوه. والزكاة في السودان طبعا زي ما قلنا غفزت غفزات كبيرة جدا في كل مراحلها، ده في ميال الجباية. اما في ناحية المصارف فهنالك اعمال ضخمة جدا في غطاء العام للناس الفقراء والمساكين، في العلاج بالداخل والخارج، في التأمين الصحي. kiri kyabadde ayogerako kisooka kibadde kyakuzikuŋŋaanya naye mu kuzigaba nabo balina enkola yaabwe baba bagaba batunulira emiteeko katonda nga gyeyogera muki nje mumanyi obulungi bye yababuulira naye awamu n'ekyo ne batunulira n'okujjanjaba abaabo abatasobola bujjanjabi nabo babatunulamu oli tasobola kwejjanjabisa ate mulwadde naye balaba ngeri ki gye bamuyamba. في دعم الطلاب الفقراء bayamba kuba abaavu abayizi abaavu abatasobola kwesasula sukulu في رعاية الأيتام، bayamba ne ku bamulekwa في ابن السبيل المنقطعين من ذويهم kwabo abakutuka n'abantu baabwe nga tebasobola oba bakutuka mu ntambula oba abantu baabwe nabo bayambibwako. ودعم الطلاب الأجانب الوافدين للسودان، n'okuyamba ku bayizi abatali ba Sudan munda abeebweru abajja okusoma mu Sudan abo n'abagenda okusoma mu Sudan basomera ku sente za zaka lwakuba batugira naye be baba basponsoringa. والتأمين الصحي no insurance ya health insurance naye ku mwavu ateesobola naye bamukolerako health insurance nti bwalwala agenda bugenzi mu ddwaliro ne bamujjanjaba. وسداد الديون عن الغارمين، bo basasulira ne ku mabanja abo ababalemeddwa okusasulwa amabanja ne bafuna ebizibu ne babasiba. وفي سبيلات دعمهم للسبيلات والمؤلفة ودعمهم للخلاوي والمساجد وتعليم القرآن. bayamba n'okusoma Qur'ani gundi zino zibaita halakati al-Qur'an nazo baziyamba mu byonna ebikwatagana n'ensoma. بل حتى إغاثات لدول خارج السودان لم تحصل فيها كوارث زي الهورينغا أخيرا وقبلها في الصومال حصلت إغاثات منها زكاة السودان لتلك المناطق. ate bwe bagendako newala wabanga waliwo ebigote biraze ebizibu ebweru ne bituuka era nabo babakwatirako alese ekyokulabeko nga Somali n'awalala ekintu kiyiza okujja nekigwawo disaster abazungu bakita disaster ekintu nekigwawo era babakwatirako bayamba ku nsonga eyo wadde kiri bweru wa Sudan. وهنالك تمليك الفقراء والمساكين وسائل الإنتاج. bayambako ne ku baavu n'abo abateesobola ngeri ki gye banaafunamu ennyingiza ya buli lunaku. مثل تربية الدواجن والأبغار ng'okulunda enkoko okulunda ente okubayambako mu kulima والتجارة n'okubayambako okusuubula ووسائل النقل ne mu transport bukamunyo obwo bwolaba. والمشاريع الخدمية مثل دعم المياه والمستشفيات. n'okubayambako okufuna amazzi ng'okubasiteekerawo enzizi owulidde nga era ne ku by'eddwaliro yabyogeddeko nga bibayambako ku nsonga z'ebyobulamu. ده في مجال الأنشطة الرئيسية. هنالك
نظام مالي محكم للديوان، يبتدي من المدير العام للموارد البشريه والماليه والمدير المالي وغيره لحد النظام الاخير. هنالك اجهزه اخرى رغبيه، عندنا جهاز فتوى. agamba nti balina sisitemu ekola ku byesente nungi nnyo okuviira ddala ku secretary general okutuukira ddala wansi ne mu nkiiko zaabwe zonna. وفي مراجعه داخليه وخارجيه. agamba balina supervision y'ebyesente, balina embala y'ebitabo, ebitabo byabwe bibalibwa bulungi era bibeera mu order. وعندنا زي ما ذكرنا معهد عالي للعلوم والزكاه. ate balina ne college, high college esomesa zaka, faculty of zaka ngayo ekola bukozi okusomesa zaka yawa eri ku high level. يختص بالبحوث. bakola ku research nga dokita byadayogerako ebyensenene wano والتدريب n'okutendeka abo abakola mu zaka والعلاقات الخارجيه n'enkolagana n'abantu abalala b'ebweru wa Sudaani وغيرها من الاشياء في المعهد كثير جدا. mu college omusangamu ebintu bingi ebisomesebwa ne research ku bintu bingi ebikolebwa. ونحن ان شاء الله يعني فخورين جدا انه انكم اخترتوا ديوان الزكاه في الخرطوم كنموذج لمساعدتكم، وان شاء الله نحن زي ما حسينا وشوفنا منكم انكم عندكم استعداد تتطوروا احسن من الخرطوم ذات ان شاء الله. agamba nti basanyufu nnyo okubanga house of zaka yawano namwe mwena mwakiriziganya tekukwatagana ne zaka tugende tubisome nga tulijja Khartoum mu Sudan. عندكم واجتهادكم وان شاء الله انتم حتكونوا في مقدمه الدول، وان شاء الله المجتمع اليوغندي كله يستفيد منكم وانتم يكون اجركم على الله ان شاء الله. agamba insha Allah kunyiikira nakuteeka mu nkola kusobola okusobozesa gundi ya Uganda yonna oba ffe nga umma yaffe okulaba nti tusituka ne tubeera mu mbeera ennungi. ونحن ان شاء الله ما ورد في البروتوكول ملتزمين به تماما لنرى جهدكم ان شاء الله مداح على الواقع تطبيقا وعملا وفقها وعلما. nga bwe babagambye okusooka nti waliwo endagaano abazungu bakita protocol, endagaano eyasayiningibwa wakati wa House of Zaka ya Uganda ne Diwan Zaka ya Sudan. agamba bo bakakafu era beeyama nti bajja kuteeka mu nkola ebintu byonna enyingo zonna nga bwe zajja muki mu ndagaano eyo eyasayiningibwa. ونحن على ثقة ان شاء الله زي ما قلت في الاول نحن واثقين تماما من لانكم انتم ناس جادين حتوصلوا للمبتغى في اقل وقت ممكن. agamba nti yakakasiza ddala kubanga balabamu seriousness, nti seriousness eyo gyabalabamu aga muli jadi muli serious kye muliko, ate bo ebbanga lye bayiseemu okutuuka ku level ate mujja kuyita mu bbanga tono nnyo temujja kulwawo nga bwe balwawo inshallah. وان شاء الله يعني تدعو لنا وتدعو للمسلمين في كل مكان ربنا يوفقهم ويحفظهم من الشرور. ate agamba mubasabire bo ate namwe mwesabire musabire n'abasiraamu bonna mu yunsi yonna batereere babeere nga batuuka ku kukulaakulana. بارك الله فيكم وربنا يثبت خطاكم ويحفظكم ويحفظ جميعا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Alaykum assalam. ebigambo ebyo nsuubira nti buli omu birina engeri gye bimukutteko mu mbeera ez'enjawulo. Mu kaseera kano mukkirize tumwebaziza nnyo Sheikh, naye nsuubira nti buli yazze wano oluvannyuma lw'okulira ku bigambo ebyo oyinza okubaako experience gy'oyagala okubuuza ekintu kyonna mu nkola, mu nnambika, mu njigiriza, mu kutendekebwa n'ebirala byonna. Musabuze Sheikh we bali twagala tubeere nga tukola omunakasha mu kaseera kano, kikyolowooza kikyolaba nga gwe owa Uganda n'oli olaba gyali sente zakuŋŋaanya emiliyoni n'emiliyoni Biliyoni ya dola otuukayo otya nga gwe ate nga n'abo abasiraamu balina. Amanya nze Muhammad Abbas Kawenda. Al-Isim Muhammad Abbas Kawenda. Twebaza okusookera ddala House of Zakati ya Uganda. Ekyokubiri ne twebaza House of Zakati ya Sudaani okwerekereza ne bajja mu Uganda babeereko bibatusomesa. Yabadde ndoza Sheikh ow'ekitiibwa yatuyigirizaako n'atugamba nti mu nsi yonna
twandirowoozezza nti oba Saudi Arabia bali oba 8 ku 100 abawa zaka, naye yatugambye nti bali 4%. Ne Sudaani bwetyo. Nze kyennandisabye ekyobugagga kye baba batuwa Abasudaani ku sponsoringa seminars Uganda yonna abantu bagende nga basomesebwa ebikwatagana ku zaka. Ekyobugagga kiyinza okusinga kubanga tuli wamu, tulina enkola eyawamu, ate tunoonya okulaba nti tukulaakulanya bayimaamu baffe. طيب ممكن ناخذ مقترح اخر انه كنا ناخذ متدربين على اساس يكونوا مدربين هنا، يعني يدربوا هناك في المحل العالي على اساس يكونوا هم اللجنه اللي تدرب الناس، نوادي تدرب الناس هنا. يعني بدل ما نمشي ناس هناك عدد كبير يمشوا من كل مثلا 4 من المقاطعه دي او من كمبالا يكونوا هم متدربين. agamba sebo nti okwanukula ekibuuzo agamba nti bo mukulaba kwabwe okukwata abantu babatwalire babatendekera eri kyekijja okusingako bayamba, ne bakwata katugambe mu district ne bajjamu bantu bana ne babatwala ne babatendekere bo bakomewo batendeka abaabo abaawano, balaba nti tekiyinza okusingawo. Tubajja mu areas ez'enjawulo babatendekera eri balyoke bajje nabo batendeke abaawano. Agamba nti bwe ewaabwe enkola yaabwe 20% yazako ekuŋŋaanyizibwa ekola ku project. Kati projects ezo kiziyamba nga naye gwogambye, nabali abali mu projects gwe bayambyeko n'agikola asobola naye oluvannyuma n'abeeranga muki naye n'afuuka muwezaka. Kati esigaddewo 80% zezikola ku bino abaavu ezotusuubira nti zidda kujjanjaba kukola kikola naye 20% baziteeka mu investment project. هي طبعا الناشطين اقتصاديا في ناس العجزه والمسنين والمطلقات والارامل والايتام، دول ناس ضعيفين بياخذوا سلف افق، يعني ياكلوا ويشربوا ويعيشوا ويتعالجوا. agamba waliwo abantu abalina gundi obwongo entambula y'okukola kutambuza emirimu abasuubuzi biki naye ate waliwo n'abalala nga bo balina zitwala butwazi. Kati nga oli mulekwa masikini mwavu olidde bannamwandu abo bo ezaabwe zigenda bugenzi, naye waliwo zebalekako 20% nazo zakola ku projects. Bona ofu kyetuyita ndooza awokaafu wala lirijal agaasi za awokaafu zikola ku projects ekola production sente nezikola intaje naabo. هي تمليك للشخص تمليك تام. agamba ate bwe bakikwasa omuntu bakimukwasiza ddala kubanga mu maaso naye ajja kuba kwasa. okwebaza ng'abaimaamu Kampala aba House of Zaka and Waqf Uganda n'okwebaza ekitongole kya Sudan Zakat kyamba okuba nti mubisi nga baimaamu wano tusanyusiza strategy y'amaanyi nnyo. njala kusaba muganda wa secretary wa Sudan Zakat Chamber bachemba balina magezi ki mu Uganda tulina challenge tulina mu politics mungi, osanga omuntu osomye ono agweno ono agweri naye bo balina gavumenti ebayambako ku nsonga ya zaka okuŋŋaanya. Balinga eno yaffe Uganda bali batulina obuzibu, osanga gavumenti erina kyemanyi kutya zaka, osanga muntu tulinamu gurupu eno agweno gurupu eno agweno, naye fakita nene eresa obuzibu bwa nti zaka tekumanyira muki mungi. Gambo bo batwadde magezi ki ku nsonga eyo okulaba nti tulina different sex naye batukuza okutya okulaba nti zaka onakuŋŋaanyizibwa mu bulungi waayo. ممكن نتكلم ايوه ما فيش هنا في الزكاه في السودان احزاب ولا قبائل، هي زكاه مؤسسه مستغله غني بذاتها تجمع كل ولايات السودان في رئاسه واحده، وبعد ذاك هي عندها المرونه لصرف الزكاه في مناطقها وجبايتها ويحكمها قانون يعني في السودان، يعني ما يعني الطوائف
زي الصوفية، أنصار السنة، السلفية، كلها ما عندها علاقة، لأن الزكاة تجمع من كل الناس على اختلاف طوائفهم وتوزع بحيادية. المؤسسة الموجودة في الموجودة من الزكاة هي مؤسسة محايدة مستغلة استغلال تام عن كل الجهات السياسية ولا القبلية ولا الطوائف الدينية المختلفة، وهي مؤسسة تأخذ الزكاة من كل شخص مسلم بالغ النصاب وتوزع للشخص المستحق بصرف النظر عن اتجاهه السياسي أو طائفته أو قبيلته. agambye nti yeeyo Sudaani byo tebiriiyo era ezaka egabibwa awatali kwekubiira kwonna, era ekolebwako gavumenti erina etuyambako ng'ekyo kyonna. N'olwekyo embeera eyo gyoyogerako tiwaabwe teriiyo era gavumenti taliiyo, naye yensonga gyogamba abantu bawano tetwawula. Obutawula ojja kwesiŋŋaana abantu bali mu nkaya ne zitatuyamba, tezisitula zirimu, teziyamba balala, wabula mubeere bagoberezi bange nga tebalina. Bwe twatunulira ebintu ebyo, House of Zakeno terina first of twatunulira constitution y'eggwanga, freedom of worship, ibada tewali ajja kugaana mu mateeka ga gavumenti, tewali ajja kukomako, wabula oli free okukola kyoyagala. Fekwe tuba tugamba nti tutandike olugendo olwawula zaka mu byobufuzi. House of Zakati bagaba twale era nkoze byokwogera nga kibale taliwo, temuli mu kugaba butwale yadde obwayimaamu mu muzikiti gwonna. Tusigale ebbanga nga tetuyingidde kugaba twale, kugaba bwayimaamu, nabanga abo bayimiridde nti alhamdulillah ayagala okukolagana naffe ku bya zaka ajje tukolagana era ajje tuwinga. Era bwe lugendo twagala okuzimba kyova olaba fe twaluzimba kunoonya magezi ga kikugu. Abantu bajja kubeera oli naleete munne gwayagala, bweronda sekretary general bwebeera gundi newo magezi ga kikugu. N'olwekyo nze njagala ekibuuzo kyo kyobuuziza kituufu n'ebitumuliza kate biriimu, teriimu bwayimaamu nti guno omuzikiti gwaffe. Ku muzikiti gyabaganyinigyo neffe mutukanye tukolagane mu kagambo kokka zaka, mu kugisomesa, mu kugiragirira, gwogende mu muzikiti gwoteekemu byoyagala. Ono Sheikh Sekajja nze atuukiridde emirundi ng'ebiri era akimanyi bulungi teyo polisi yaffe yavuddanga nti nze kukiba ekiti abantu bange nzija kubaleeta tusome tuwulirize n'amagezi agatuweebwawo, era mbeebaza nnyo foramu y'abayimba okubeera nti ekyo mukirabye tugende ku House of Zakati tusome tukole tuganulwemu, temuliimu kirala okuggyako ekyo. Bismillahi rahmani rahim. Amanya agange Sekajja Hussein. Ekibuuzo ekyange kyetooloolera ku bayimaamu bano. Mbadde nsaba Sheikh Byekwaso Nyambe ebimu ebijja kuvaayo onzivuunukire nga kyenjogera tegeere bulungi. Ekisookerwako nti zaka House of Zakeno bwetandika yasanga bayimaamu bano nga be bajja ku bantu mizikiti ki ezaka bwemala ne tukkiriza nti nga bwe watandiseewo ekitongole kya zaka, kale naffe katugamba abantu omulimu gw'okukuŋŋaanya zaka wazze eri House of ki mu mizikiti gyonna gye tusaazaamu. Kakati wembuuliza nti bane Sudaani oba baakirina ekyabayimaamu abo okubanga oba tebaakirina, naye enkolagana ki ereeta emirembe wakati w'abayimaamu bano abali mu mizikiti ate nga bawaddeyo omulimu gwabwe, nabo mwe baali bafuna akantu kaabwe nga kajja dayirekiti naye ne bakawaayo ne bakkiriza kajje mu zaka. Kati nkolagana ki bo gye balina ne bayimaamu ereetawo emirembe wakati wa kyembe eyo ne bayimaamu era emirimu ne gitambula bulungi. الفقراء ياخذوا الزكاة من سبيل الله، لكن الأئمة هم هو رؤساء لجان الزكاة المحلية، يعني في كل مسجد في لجنة زكاة محلية رأسها إمام المسجد. هم اللي بيحددوا الفقراء في الحي، هم اللي بيحددوا الفقراء في القرية المعينة، يعني كل مسجد
مسؤول من المواطنين الموجود عندهم يجيب الليسته باسماء الفقراء، محمد علي عثمان دي الفقراء في الحي بيحتاجوا لكده لكده كده، يختار لهم الطلب ويجي بيت الزكاه. agamba sebo nti bo abaimaamu baabwe bwe baba bakola enkiiko za zaka teeka imaamu okubaawo alimaamu alladhi yakunu raisi lajna imaamu w'omuzigiti ate yabeera ne chairman olukiiko lwa zaka ku kyalo imaamu yabeera chairman ate الزكاه تؤخذ من بيت الزكاه مباشره لكن هو الوصف فقط. ogumu ku mirimu gye kwe ku identifying abaavu bo twalabayo fomu ewaabwe nti omwavu mu kitundu gundi kati kanjogerenga bugere nti omwavu mu bugerere afaanana bwati imaamu w'ezaka imaamu w'omuzigiti be basalawo nti bano be baavu betulina bano masikini betulina bano batesobola betulina nolwekyo tubasaba mubayambe naye ne imaamu yenyini abaamu kubanga y'omu kubakola mu kunganya zaka. لجان الزكاه في المساجد هي لجان طوعيه لكن ما في شيء ما لا شيء يمنع انه يعطوا هم ذاتهم زكاه. يعطوا اجر على الكلام ده. اي يعني هي طوعيه اصلا. لكن جزء من العمليه لا يعني لا يوجد ما يمنع انه يعطوا من الزكاه هم ذاتهم. agamba nti imaamu yakulira olukiiko naye bwe baba bagaba zaka naye y'omu kubateekwa abatufuna tewali kigaana naye okufuna ku zaka naye munne n'amugamba nti afuna ku muteeko gwe bateekerwa ddala mu miteeko gya zaka naye afunako. ekibuuzo ekyo hatha min ahsanu al-asla allati tadullu ala ahamiyati bayti az-zaka. بيت الزكاة ما جاء ليطغى على وظائف الأئمة ولا ليبعدهم عن شغل الزكاة، وإنما جاء لتنظيم عملهم. فهنا أولا الإمام كما قال الأستاذ عامل، إنما صرف الفقراء والعاملين عليها، عاملين عليها أنت الإمام. وهنا في قاعدة جيدة، من جمع قائمة من الناس الذين دفعوا الزكاة أو دفعوا في البنك بواسطته يأتي ويأخذ 1% مباشرة. جائز. بدأ بابا إمام ملكين بقولي buno bwavu bwesibiyemu obwavu buno lwakuba tubadde tetufuna lukiiko ne tuteesa onaaleta fikira aqul al-a'imma rabatu anfusahum fi al-fakr لأنهم ما كانوا يأتوننا للمناقشة معنا ومعرفة ما يجري الحال. هنا إذا جمعت المزكين سواء مسجدك أو في غير مسجدك وعرفت كم سددوا في البنك أو سددوا بالنقد خذ 81% 1/8 تبي أبناء نتيجة. هنا إذا جئت بقائمة نفس اليوم تذهب بشيك تبعها. Dr. Chabagamba nti mwenna bwe bawasolozeza sebusekaseka gy'okukikwanguyiriza guno otuleetera wano abantu abo obanga sente ze nazo ofuluma n'ekimu ky'omunaana kyo ofuluma ne amirina alaihawo kuba Katonda yemu bakitegerekese bulungi olwekyo ffe kitwakiketalinga ddafo tukigenze e Sudan. نحن طبقنا هذا كان نسب الامر الرجوع من السودان. ekyo kituufu sheekh kyoyogedde naye tetwakikkaanyaako bifo abantu baffe ne tubaleeta butereevu kakati tebatubuulira nga bajjawo basasula musasuzi kakati ate mbajjeyo eno mbagende nti aa musasule nga wano ntwale kayima nange ndoke nfunengako nedda ekyokuyambako abantu bwokyabalina nimujaradi igamba nti abantu baffe gwe kumubuuza bubuuza nti Dr. Kisuule zaka wagiwa wagiteekayo mu banka wateekayo mmeka ffeno tusobola omulaba nti yateekayo kuba amanya tuba tugafuna oba n'ennaku z'omwezi tuba tuzifuna bwegyo oyogera ekyo tigala mbutuufu abantu bange bano na bano benkubiriza niye omulimu omunene olinakubeera jjadde bakubiriza bateekera bakikola wantuna sheekh sijja kumwogera kuba musajja mukulu ye kumpi buli luvannyuma lwa mwezi ajja naga nti waliwo abataddeyo gundi ne gundi tugenda okukebera nga gye bali si kubayita gandi gwokuŋŋanya oliti naye osobola okubamanya gwe mutabaa gwe tugamba nti fakula imamu yutabiu ahlahu batabaa olabe kye baleese obajjukiza n'obajjukiza kuba oba omanyi nti waliyo
قسمايو نعم. انا بس اضيف يا استاذ محمود انه كل هذا اللي قاله اخونا مع زي اسمه ايش يثبت. نحن دي الحته اللي نتكلم فيها دكتور، تثبت في النظام المالي الحيعد الجبال بتتم والصرف اللي بيتم عليها كلها تثبت، يعني ما تبقى خارج الدوره المسترديه بتاعت الواحد. وانا اقول انا بنفسي نظمت المسجد، كتبت الاسماء الفقراء وكتبت اسماء الاغنياء. اذا جاء الاغنياء وقت الزكاه اخبركم بان الوقت حضر وياتي بالفلوس. بعد الفلوس انا بنفسي اجلس مع الأغنياء مع الأغنياء لا اجلس مع خليه اجلس هو إن دع الرجل يقول ما في اجلس مع الذي مع اللجنه. ايوه اجلس مع اللجنه ونقسم هذا الزكاه ونعطي الفقراء وما بقي. هو السؤال هذا كنت اخطا ام لا؟ والسؤال الثاني كما قلتم هذه الان حوش الزكاه. إذا جمعنا هذا الزكاة وآتي هنا، هل أستطيع أن آتي بالورقة للفقراء؟ لأن أنا بنفسي أعرف الفقراء في المسجد أو في قريتي. آتي بهذا لأتحقق بأن إذا كان إذا رؤساء هاوس اوف زكاة إذا كانوا يوزعون، هل يستطيع أن يعطي هؤلاء في مكان أم لا؟ طيب في المسجد في ناس خارج المسجد ايوه، لكن لا يمنع التوزيع يكون داخل المسجد على اساس شرط الناس يعني دينيه مع المسجد. يعني التوزيع ممكن يكون داخل المسجد من الذين يصلون في المسجد ومن الذين لا يصلون في المسجد هذا المسجد في اي مسجد اخر، يعني لا يمنع الصرف يكون داخل المسجد. لكن هنالك اشخاص غير موجودين في المسجد وهم فقراء يعني يحتاجون للزكاة، وهي الزكاة ليست كلها الفقراء والمساكين، هي 8 مصارف إذا تركت هكذا. في السودان 70% هي الفقراء والمساكين، أما البقية فيها الدعوة وزيادة جهة تنظيمها، فيها الدعوة فيها العاملين عليها، فيها الصرف الإداري، هي تحتاج لصرف إداري. الزكاة تحتاج لعربات، بتحتاج لمكاتب، بتحتاج لاشياء كثيره اخرى، فدي هي من ضروريات العمل. يعني ما لم يتم العمل به فهو شرعا واجب، ما لم يتم به الواجب فهو واجب الا به فهو واجب. فعشان كده لا يعني الشخص زمان كان الناس بيوزعوها لاهلهم لافرادهم، لكن المسلم اخو المسلم، كل المسلمين بيستحقوا هذه الزكاه. لكن اذا تركت للشخص للذين يعرفهم فقط، في الناس كثيرين جدا بيكونوا هم بيعرفهم، والزكاة تكون هي مشت من صاحب. لازم تكون في بيت الزكاة أو صندوق الزكاة على أساس توزع بحيادية وطريقة سليمة إن شاء الله. Agamundi kwata musentezo gyemuko teule oweza owegabire zakayo baga girete omalo gireta okugaba kwabo abakole wabalo goyizo bawa ko buyimagezi no bagamba zakayo ngiresi ninayo abavu babano ninayo abamulekwa babano ninayo banu babano ninayo banu babano ninayo babano nibakiteka mu consideration okusaba ko unayisi kugamba nti buli omu yegabire zakayo ku muzigiti olw'abasiramu abalala songa itako kugasa abantu bonna n'abasiramu bonna bali muzigiti omunana. House of Zakah and Waqf Uganda. Pay your zakah. Get purified.